Okay, amanya gange nze waswa Emmanuel. Muli mutya mwe naba tugoberera wano ku Ugandan lifestyle. Mwe bali kusinzira je musinzira. Batumide ko mwenane mabuza ko je muli agama cho mukuru Don Anthony Mugabe. How are you doing? Mwe bali je okwasaganyize. Ne mwe nimuje okwasaganya omutima omugabe boli na okuyamba batalida. Mwe bali nyo okubera omusajja owamanyi. Kakati njagala ntandikire ko ku tutandikire wa katandikire ku babizonto. Bizonto bino mubimanyi ebisajja abamye bina babiita bina kanyakibitero okuyita sexually dormant mubiri sexually dormant bizonto bino kamulo kunoonya kumanya gabyo wano biri bina bino ebisajja bakedde bikwata police by the way babisanza okulidde osima ebikolera kuliko Julius Serwanja mwegomita kidomole kuliko Gold Key Matono Gold Key Matono abanji gomanyi ngo peto kuliko Mariseri ne Mariseri kigambibwa nti bano babuka bailo babuka bailo bano bali bakwatirwa koko mabega mujugira ebyali bisasana ku nsonga za ezabakwasa in fact babakwatira nsonga zaali zaaki ye babakwatira nsonga za mawanga mubali batematema mawanga bwe bajja ne basoma bali mu gavumenti bonna naye nze bwe bayogera kwaliko kye baalimba ddala buli kye bayogera kyali kituufu okitegedde so abasajja bano babakwata ebiseera ebyo ne babavunaana era oluvannyuma ne bawe babeyo naye mbu babuka beyo maye bakuba beyo ebaka ennaku bagamba ntya kola kino ku lunaku bwe luti kola kino mu kaseera bwe kati oba okitegeera Waga tukwa de bail baso gando ino kuda mukoti panyolo mwezi katisa bika maybe tebadda kati police ko kuba kuwata kumachaga lero nengo ofute kwecho bano bakorokose bijingo nempuli abujingo ngabewerera njajja bakwata abasibe ebya byogere nako nga satu emabega sinda kunyinji lero ne bakwata kati abambara nzorugai singanya ndi omukuru oyo oyo waiko mnana Ainzo kwa jama setting demi unyo. Mba inzo kwa jama setting demi unyo ni babali ya. Nga bo bitegeera na yenga. Enso nga bezi tobezili. Ezifa kumukuru uyo. Aguru wa bizonto. Bala bisenti bako watito. Kale mnesonga bezi tobezili. Zewa suwe manu. Mwenye kwa nga mtu kubelea.